Kakati jjukira omwana ono aba akuze naye ate abeera akyali era omwana oyo egyo emyaka era obeera okyamwetegereza eh, obeera okyamwetegereza oba ddala akola ki akuba saluti oba ddala omanyi waliyo omwami ah, alina kyayogeddeko wali mu ddoboozi gagamba nti beetegerezanga oba omwana ono waaba afuka ku makya yeefukira ku magulu oba bw'abeera afuka afuka wala ekitundutundu ekyo kyavanga mu kukuba saluti ensonga nti wokuba saluti obeera otunudde straight eh, kozeseza oluzungu kitegeeza nti n'omusulo gwofuga kuba gugenda wa wala kati egyo gyemyaka kyolina okusinga okwetegererezaamu kubanga omwana akyali muto kumali kimugana kuva eri ava mu katanda ke nayemenyera akabalaza n'akola ebibye awo obeera osobola omumutereeza kubanga tanaba kufuna nsonyi eh? okyasobola okumukwatako okyasobola okukwata ku businziiro obwo okusobola okubuzza bwenkanenkane wewawo maama okyasobola singa abadde nga yakula nti myaka 13 okweyongerayo ajja kyandibadde kizibu naye kati omwana akyali muto egyo gyemyaka egyo emyaka babeera bakyamwetegereza oba ddala omwana ono akola ki asobolera ddala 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 okusinziira.